Kwata. Having fun with Madi. Wow, and then by Pastor Wilson Bugembe. Sasa sebeleke ndo cameraman katono. Ontyo, obutelevu ndi wano ne Emma Waswa. Ba YouTube ababiri we batuuka. Bwe tukwatagana. Bagitani? Bagita magic. Madi. Tuli wa Pastor Bugembe era nga tuze ku mazaalibwa ga fresh bagenda gakwatira. Gwaje kumirako. Saba kye bagigamba kyekola. Madi. How are you, Madi? Hey. Mama vera you Madi. Wewe just a second. What he said about hey. Kujaye bwere yamanyi. Oba bagirisa ki? Madi. Sit down. Wow. Sit down. Wow. You like that? Hey. This is a Pastor Wilson Bugembe's dog. Nzomayisi nnyo mukwano gw'embwa. Naye omukwano gwe bakozesa okuliisa embwa zino. Bose embwa mu Bugembe ki? Ya bulijjo. Banange embwa nnene nga bw'okiwulira. Nasemba okulaba embwa yenkana bw'eti. Naliko kaseese eyo. Nga namenyeka omukono. Edda nga akyali muto. Guno omukono gwadda mbuzi omenyeka. Edda nga akyali muto. Naye nga bwe tugenda embwa ng'eringa kayana. Kalimalisiddanga mukulaba mbwa nnene bw'eti. But it's a very nice dog. Neka nekwatako eno gwe. Ndeberezaamu nga nkamba okusingako wano. Ki ekiyinza obbaawo? Allah. Mwebale kusubscribe ku Trust Media Uganda. Waswa Emma. Mwebale nnyo kwanga mutugoberera channels bbiri ezo. Just having fun with the dog. A very big bulldog. Mfunye omukisa okuba nga nkuteeka omweyenkana wano.